Mikwano gyaffe mbalamusizza nnyo mwenna mu linnya lya Yesu. Katonda waffe yeebazibwe nwale kubeerayo nga mutugoberera. Ekitiibwa tukiddiza Mukama. Twebaza Katonda atuwa ekisa n'amaanyi n'amafuta okuweerezanga gye muli mu linnya lya Yesu. Ne leero tuzze olw'ekisa kya Katonda. Tegaba maanyi gaffe yadde amagezi gaffe, naye byonna bisoboka olw'ekisa kya Katonda. Katonda waffe yeebazibwe. Nyongedde obbalamusa, nze yiga Peter Abyokya, tusinziira wano e Kasubi mu linnya lya Yesu. Lubereberye essula esooka olunyiriri olwo olwa26 lusome tugende mu maaso. Olubereberye Genesis mu Luzungu essula esooka olunyiriri olwa 26. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu, n'ente, n'ensi yonna na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera. Amen. Soma Lubereberye essula 3. Lubereberye essula 3 olunyiriri olusooka. N'omusota gwali mukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda. Ne gugamba omukazi nti bw'atyo bwe yayogera Katonda nti temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku. Omukazi n'agamba omusota nti ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya, wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newankubadde okugukwatangako muleme okufa. Omusota ne gumugamba omukazi nti okufa temulifa, kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka, nammwe mulibanga Katonda okumanyanga obulungi n'obubi. Omukazi bwe yalabanga omuti mulungi okulya era nga gusanyusa amaaso, n'omuti nga gwakwegombebwa okuleeta amagezi, n'anoga ku bibala byagwo n'alya. Amaaso gaabwe bombi ne gazibuka, ne beetegeera nga bali bwereere, ne batunga amalagala g'emiti, ne beekolera ebyokwambala. Ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. Musajja ne mukazi we ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti oli luuyi wa? N'ayogera nti mpulidde eddoboozi lyo mu lusuku ne ntya kubanga mbadde bwereere ne neekweka. N'ayogera nti ani eyakubuulira nti obadde bwereere? Olidde ku muti gwe nakulagira obutagulyangako? Musajja n'ayogera nti omukazi gwe wampa okubeeranga nange yampadde ku muti n'endya. Soma essula ey'okubiri olunyiriri luva ku lw'18. Essula ey'okubiri olw'18. Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka buli nsolo ey'omu nsiko na buli kibuuka waggulu, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekiramu. Ddamu olw'18. Olw'18. Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeeranga yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'akola n'ettaka buli nsolo ey'omu nsiko na buli ekibuuka waggulu, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli lye yayita ekitonde kyonna ekiramu, eryo lye linnya lyakyo. Amen. Ennaku tubadde twogera wiiki eno olwalisi lwakusatu twatandika n'enjogerako, mbadde njogera ebigambo bingi naye n'enjogera ne ku nnabbi omukadde ne nnabbi omuvubuka eyava mu Yuda n'agenda e Beseri. Nnabbi ono n'akola ebikulu by'amaanyi era n'alagula, n'afundikira nga bwe yali addayo mu nsi y'ewaabwe yatuula wansi w'omwera. Bw'atuula wansi w'omwera, nnabbi omukadde n'ajja n'ayogera naye ebigambo n'amugamba nti Mukama agambye, yamugamba nti tuddeyo nkuwa emmere. Ono n'agamba nti nakuutiddwa Mukama. Oli n'amugamba nti nedda Mukama gw'oyogerako nange ava ate kuwogera nange. N'aŋŋamba nti tuddeyo nkuwa olye. Era olw'okuba ono yakiteekamu Mukama, ono n'akiwuliramu emirembe n'addayo. Ebyawandiikibwa byonna ebiri mu Bayibuli, buli kyawandiikibwa olw'ekigendererwa.
era katonda omwoyo mutukuvu yamanya nti tebitugasa ebyo tebiri mu bayibuli naye buli ekitu mu bayibuli kitugasa otegedde kyeŋŋamba era kirimu ku lwaffe kirimu ku lulwo ne ku lwange gwampuliriza katonda yateekateeka omuntu asobola okutambulira mu bulamu obw'obuwanguzi ontegedde kyeŋŋamba kati bayibuli weesomesa ekigambo ekigamba nti tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga ebiri ku nsi ekyo katonda yali yakyogera ng'akikakasa ng'ategeeza muntu kufuga naye omuntu kyalina okugoberera kyekino mu kifaananyi kyaffe mu ngeri yaffe bafugenga ebiri ku nsi kakati bwe tubeera ku nsi kuno buli muntu ayayaanira bulamu bulungi ayayaanira bulamu bwa buwanguzi naye ekizibu ekitutawanya kyekino kwe kutegeera obulamu buno obw'obuwanguzi bujja butya kati ebizibu ebirala bye tufuna bye bino wabaawo abantu b'otunuulira nga gye bali olinga eyeegombayo balinga abalina ebingi n'okusinga ne bwe beetaaga naye omuntu yenna bw'ozuula nti yafuna ekintu ng'ekkubo n'engeri gye yakifunamu gwe tosobola kukwata kkubo eryo ekintu ekyo tekikugasa era kyensonyiwe okitegedde kyeŋŋamba olinabaga nti ayina obugagga naye mubbi ate gwe tosobola kubba ne bwe bakuwa emundu ne baga nti yiiyo genda onoonye gy'onabba ne bagikuyigiriza tosobola kubba omutima gwe si mubbi waliwo omuntu ng'oli bw'asuula emitwalo 5 nga talina transport akuba engalo n'ayimiriza asudde emitwalo 5 bakalo sabo osudde sente ate naziroze nazikwe tamunyega otegedde kyeŋŋamba ate waliwo asuula emitwalo 5 oba 2 naye nga mu nsawo eno mulimu akakadde neeno kati bwazire thank you tafaanayo nti oba amugambye nti ebirijo bambi musajja wa kisa yakkiriza nnyo mukama nga bwagambye nti ebirijo kamuweeko omutwalo oba nzimulekere zonna kakati naziteeka mu mpale kati n'atambula n'agenda otegedde kyeŋŋamba naye waliwo omuntu gw'ozuula n'ogamba naye onaawanguliddewa omuntu yenna abasinga kubanga omuntu yenna gw'olaba mu mubiri oyinza obutamanya bw'awangula asobola okulabika nga ayeesiga katonda naye nga katonda we waakumimwa nga bw'agira bw'ati katonda ono amwogera bwogezi naye nga bw'agira bw'ati alina gy'akola atya ky'oba olaba bw'obanga gw'oyaayaana okuwangula gw'okusinga amaaso go gatunulire ennyo ku mukama naye ate abali mu byawandiikibwa batugasa nnyo okitegedde kyeŋŋamba kubanga bayibuli etugirayo abaawangula n'abaalemererwa kati bayibuli malabadde njogera ku nabbi oyo omukadde nga ndaba nabbi omukadde engeri gye nabbi omuvubuka engeri gye yatawaanamu tubadde tumusoma mu kibase kabaka ekisooka essula mmeka 13 nabbi ono omuvubuka amaze okukola ebinene naye nabbi ono empologoma emuteeze amakulu gaakyo bw'aba yalina omukyala ewaka teyamulaba bw'aba yalina abaana ewaka teyaddayo famire ye yonna okumanya nabbi yakigwako n'omulambo gwe tegwatuuka mu nsi y'ewaabwe ono teyatawana nakugamba yonaanoonya we yalyogedde gy'abeera yafudde otegedde kyeŋŋamba naye nabbi omukadde ye yamugamba nti nange ndi nabbi nga ggwe omuntu yenna kyaba ategeera kyekino katonda bw'aba anaakufuula ow'amaanyi ng'anaakwawula ku bantu abalala era kitwalira katonda okuyisa mu bigezo ebinene naye oteekeddwa okubeera omumalirivu okuyita mu bigezo bye mukama byakuyisaamu olyoka obeera ow'amaanyi yensonga lwaki olw'okuba abantu si bamalirivu nabakalaativu kubeera b'amaanyi mu mwoyo era abantu baloota nnyo nga bakola ebibuuzo naye nga tebabitegeera ontegedde kyeŋŋamba waliwo ebirooto ng'oloota okola ebibuuzo naye ng'olireeti oloota ng'okola ebibuuzo naye nga tobimanyi oba nga teweeteeseteese ontegedde kyeŋŋamba tobimanyi olireeti oba obirimu naye nga tewabyetegekedde oli awo bwotyo ebyo ebintu bibeera bina kye bitegeeza emirundi egisinga katonda abaako nekyayagala okole naye nga tosobola kukikola kubanga tonnakitegeera ebintu katonda byayagala tukole ebyo mwemwekwesa obuwanguzi bwaffe bayibuli esomesa egamba
bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi. Amakulu gaakyo ge gano, ebirungi ebyensi omuntu byateekeddwa okulya biri mu kugonda. Kati kitegeeza ki? Waliwo by'otasobola kukwatako ne by'otasobola kulya okugyako ng'ogonze. Kati bayibuli bw'eba esomesa egamba tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga ebiri ku nsi. Kati bayibuli bw'eyogera ekyo eyogera bufuzi. Amakulu gaakyo ge gano, omuntu asobola okutambulira mu bufuzi. Ontegedde kye ŋŋamba? Ng'atambulira mu bulamu obw'okuwangula. Ensi erimu abalabe, naye bw'obeera nga tosemberedde Katonda, omutima gwo n'oguteeka wala ne Katonda olw'ebintu ebitali bimu. Ekisooka, kyangu nnyo omuntu okutambulira mu bulamu ng'aliko ekisa kya Katonda naye ng'ekisa ekyo takiraba. Nkikuddiremu. In fact, buli lw'otambula ne Katonda ne bw'oba tonnaba kusumululwa, wabeerawo ekisa ekibeera ku bulamu bwo. Naye ekisa ekyo kibikkulirwa. Kankuwa ekyokulabirako, abaana ba Isirayiri bwe babeera batambula mu nsi ey'eddungu nga bavudde mu mukono gwa Falaawo, batambula mu ddungu, si beereere, balina ekisa ekibaliko, naye waliwo amaanyi g'ekizikiza agakukwata n'olatalaba kisa kya Katonda, era ne weerabanga gwali obubi ennyo. Sitaani addira ebintu ebitonotono ebikwetoolodde n'abifuula by'amaanyi nnyo, n'abifuula bya nsonga nnyo okusinga ekisa kya Katonda ekinene ekiri ku bulamu bwo. Kankuwa ekyokulabirako, bano batambula, abaana ba Isirayiri bagenda balya. Ontegedde? Baliko ki? Baliko obukuumi. Ekire kikyuka emisana ne kikola ekire, omusana ne gutabookya. Ekiro ne kyezinga bwe kiti ne kikola empagi, ne bafuna ekitangaala awatali masannyalaze yadde ettaala. Ku makya gugenda okukya ng'emmaanu egudde gye batalyangako. Bayibuli bw'eba esomesa ega nti bajjajjammwe baaliira emmere mu ddungu. Eyo emmere gye balya ne ba Ibulayimu tebaagirya. Katonda buli bw'abanga alina waakutwala, woyinza okuba nga tonnatuuka eri mu bimasamasa, naye wabeerawo ekisa ekiri ku bulamu bwo. Otegedde kye ŋŋamba? Ekisa ekiri ku bulamu bwo bw'otakibikkulirwa, tosobola kutabagana na Katonda kutuuka gy'alaga. Omuntu yenna bw'aba atambulira mu bulamu alina ebintu by'alina okuvumbula, n'azuula nti naye ndiko ekisa kya Katonda. Kati ekisa kya Katonda kiri mu bintu biriwa? Kyangu okutambula nga toba na ssente naye nga n'okulwala tolwala. Ontegedde kye ŋŋamba? Kisa kya Katonda kyangu okutambula nga toyina binene naye nga tosula njala. Naawe weewuunya bw'otasula njala. Ono COVID embeera abantu gye baweddemu eraze abantu ekisa kya Katonda, era abalina okubikkulirwa bategedde. In fact, kanjogere kino abantu bakiwulire, waliwo ejjenga eriyita Katonda ng'alina abantu bagenda okuyoola abakasuke waggulu mu bulamu bwe batatambulirangamu. Okitegedde kye ŋŋamba? Kati kino kya muntu yekka alina okukkiriza. Omanyi Katonda atuuka ekiseera ne wabaawo ebintu by'ayisaamu abantu n'amala n'ayita n'amala n'akola. Kaakati embeera ebaddewo erina abantu abamaze okukakasa Katonda buli lw'abaana akukolera ayagala omutima gwo gusooke gukakase ti amagezi gange tegasobola. Okitegedde kye ŋŋamba? Kubanga Katonda bw'akutwala mu buyinza, gwe gwennyini gwe gwafuula omukisa. Kati ate kye bayita okufuuka omukisa, ebintu byekola byokka. Bw'oba toyina eno gye wategeerera Katonda n'otuuka mu kaseera ebintu nga byekola, tosobola kussaamu Katonda kitiibwa, kubanga enkola ya Katonda yeeno yaakolera mu ggwe, gw'olabika. Bayibuli egamba buli kye munaateekangako engalo zammwe n'akiwanga omukisa. Otegedde kye ŋŋamba? Kaakati mbadde wano n'owooluganda omu n'aŋŋamba nti nzize onsabire leero, olwaleero lwokusatu mbeera wano ne kansolingi. N'aŋŋamba nti musumba, nze buli kintu kyonna kyenkwatako, n'agamba ne bwe nsuubula ekintu, obwongo bwange ne ŋŋamba nti ekintu kino nga bakisedde, n'akijjamu ssente, nkijjamu ssente. Ontegedde kye ŋŋamba? Nkijjamu ssente ne nkifuniramu ddala ssente.
nange nenewunya nenga onanga nina ebintu bwensuubula ne wabaawo oli naalemerako kasita kirungi kanakijja mwezi kiguze naye kakitunde zino kanaga nti naye bwe nkisuubula emitwalo 5 olwogero nenga nti wa emitwalo 8 olinga kakankuwa 7 n'agamba n'ebisala abalala nze mbijjamu sente kati ye kyebayita kufuna naye akyekakasa buli bizinesi gyatandika ekola etya ye emikono gye gino mukama yagiteekamu omukisa n'agamba naye omulogo yamuteegera awantu awo simanya bwenzijjayo nga ziwezeeyo nenzikolamu vulugu kati nambulira ebirooto byaloota ng'ebirooto byaloota bamufumbiza ontegedde omuntu we bamufumbiza n'omusajja era bafumbiza mufumbize kuba dayimoni yebeekufuga n'alaba nanga nina omukyala gwendaba buli kaseera ajja buli kaseera neyeegatta nange naye buli lwe mulaba nja kuzijjayo naye nti sigambye nti ndi mufunyi nti ate siva mu babanja nja kuzijjayo nyemuzaala nzikolemu ebyobusiru zigwewo naga nti nawalirizibwa nenteeka nenejjako ATM nemwekemebwanga kuzinona kubanga bwembeera ne ATM n'omunaana ogw'ekiro nzinona nempalirizibwa nenga nti waayi kankolewo akawunti nga ya $1 ejja kundeetera okukalubirira obutajjajjangayo sente n'agamba nzinona ontegedde kyeŋŋamba era neneesanga nga akawunti yange tekukola ki ate nenfundikiritira n'agamba bwe kibeera kinyambadde nenkozesa zonna mu bintu ebyobusiru omuntu yenna gwensanga ne bwaba yandabako omulundi ogwo nemugamba nina obuzibuzibu mpolayo $3,000,000 ajja zimpa kati ate bwamala ozimpa ne bikyuka nambeera bubi nyayagala sente ze nentunda ebyalo ntambulira mu bulamu bw'abatava mu kifo kubanga emyoyo bwe bagukufumbiza ng'oli muwala oba oli musajja abantu bategeera ebizimu bino ebikozesa kikukwata ne kikulimitinga ne kigamba nti nze ndi mukazi wo oba ndi balo nina obuyinza ku sente zo egimu ku myoyo egiwambeera egifuga ennyo gy'emyoyo gye bafumbiza emyoyo egifuga emyoyo egijjira mu kifaananyi ky'abakadde b'omuntu nga baafa ontegedde kyeŋŋamba taata we senga awaani nga bateeka eddogo eryo ku malaalo gijjira mu maanyi ga bufuzi nga bwe kubanga kyegiba gijjira mu kifaananyi kya taata we gigamba nze nkuzaala olagawa tolina kusukka wano emyoyo egijjira mu kifaananyi ky'omwami wo oba mukazi wo nga wamwagalako naye yafa yali mukazi wo egyo nagyo mikambwe ennyo emyoyo egijjira mu bifaananyi by'abannabbi b'obulimba kubanga oyo nabbi w'obulimba gye wagenda wakakkana wansiwe n'omutwala nga taata ontegedde kyeŋŋamba kakati emyoyo egyo giba mikambwe ennyo kubanga gijjira mu buyinza bwaki bwa bufuzi n'emyoyo emirala egijjira mu bukambwe gy'emyoyo egijjira mu bafuzi in fact emyoyo egyo egijjira mu bafuzi giba ginnaggwano bapulezidenti sigambye nti buli woloota pulezidenti wabaawo omwoyo kubanga pulezidenti bwakukyalira teguba mukisa naye omwoyo ogujjira mu bafuzi era okimanya nti guno olwalero mwoyo ate kitegeere kino nti omufuzi ng'akyali mulamu ne bw'ataba mulokole katonda amugiramu era abantu bangi baloota abafuzi abo ab'amaanyi oba abagagga ab'amaanyi nga babakyalidde naye nga katonda yakoze eki ate era osobola omuloota nga dayimoni ennene yeekulumbye naye era gijjira nnyo ne mu bafuzi bano abaali ab'amaanyi naye nga baafa kati oba olumbiddwa omwoyo oguzza okunyiga okuteeka wansi okutambuliza wansi w'obufuzi bwagwo ontegedde kyeŋŋamba kati omwoyo ogwo omulala ogulabika nga gwegatta naawe ekisooka ogwo gukutambulirako nnyo kubanga gugamba nze naawe tuli bafumbo kati omulogo ono kyaba yakukola aba yakufumbiza ekizimu kino n'otabagana nakyo kati buli lw'oyagala okuba nga alina wayagala okuwaguliza kino ekyami kyo oba kikyala kyo kigamba ate oyagala kuwasa atondeke nze saagala bugagga mukyalawo wano wetwetoololera wetubeera wamala nekikuteekako okuba kyoba olaba abantu bangi buli lwabanga ayagala okuwaguza aloota alina ekintu kyeyegatta nakyo obwe wabaawo omusajja alinga ayagala okumuwasa apolopozinga ng'akiroota
tamanya musajja gyasirikira bw'aba atambula ng'ali mu relationship nga musajja alina omukazi gwali naye mu relationship ng'aloota olunsi kijjira ne mu kifaananyi ky'oyo yennyini apolopozinga n'asirika kati kye bayita okufumbiza mu nsi ey'omwoyo kintu kizibu nnyo kubanga ffe tuyina kubeera baddu ba mukama waffe yesu oba bakyala ba mukama waffe yesu okitegedde kakati omuntu ateekeddwa okutambulira mu bulamu ng'agoberera eby'omwoyo yeetegeere ontegedde kye ŋŋamba kubanga katonda yateekateeka ng'omuntu yenna bw'asalawo okuyingira mu buwanguzi n'anoonya n'engeri gy'abuyingiramu obuwanguzi obwabuyingiramu n'abutambuliramu mbadde nina omuntu gwempawa n'ekyokulabirako olubereberye essula eno ey'okusatu eraga nti n'omusota gwali mukalabakalaba ne gulumba omusajja mu lusuku ne mukyala we ne gumugamba omukyala kozi emiti gino egy'omu lusuku tolya omusajja akyala n'agamba nti emiti gy'omu lusuku tulya okuggyako ogwo oguli wakati ogw'okumanyanga obulungi n'obubi ne gumugamba nti katonda yamanya nti mugenda kubeera nga ye mubeere nga mutegeera ngaani nga ye nga mwawula obulungi n'obuki katonda buli kintu kyonna nga bwakitegeka aba ayina ensonga lwaki yakikola bwatyo ekitegere kye ŋŋamba omuntu yenna mu bulamu oteekeddwa okutuuka ku ddaala ng'onoonya katonda n'afuuka mukwano gwo empuliziganyaayo ne katonda nebeera y'amaanyi obulamu bw'abantu ebintu byonna bye bayaayaanira ennaku ebalumba amalogo agabalumba ebyo byonna bikulumba lwa nsonga bbiri zokka either katonda yagadde okibeeremu obeeko kyoyiga ontegere kye ŋŋamba ate mu nsi ey'omwoyo katonda bw'aba ayina waakuyisa ng'oli muntu asemberera katonda gwe naawe muli mu maanyi go infact kyoyitamu nga katonda yagadde okiyitemu n'ekisa kibaawo ekikiwangula ate ekirala kyoyitamu nga kizze lwa bunafu bwo era nakyo okikola otya okiwulira okitegere kye ŋŋamba naye ebintu bino byoyitamu nga toteekeddwa kubiyitamu ekyo oyina amaanyi agakiwangula kubanga wabeerawo ekisa kya katonda ekiri ku bulamu bwo ontegere kye ŋŋamba ekintu kyoyitamu nga katonda yagadde okiyitemu obeera oli mu ssomero wabaawo lesson ontegere kye ŋŋamba katonda abaako alina kyakuyigiriza naye waliwo ebirala omuntu byoyitamu olw'okubanga tomanyi bw'osomoka tomanyi bw'owangula tomanyi oli mwana wa katonda naye tomanyi katonda bwe yayogedde naawe oli nabbi okoze ebikulu naye nabbi eyawulidde eddoboozi lya katonda ate tayina kati mwoyo asobola kumulabula kumugamba nti omusajja oyo kyayogera si mutuufu ontegedde kye ŋŋamba kivaawa buli lw'obeera ng'otambula teweegendereza kigambo kya katonda eri obulamu bwo kyangu okugwa mu kinnya ontegedde kasita obeera ng'otambula teweegendereza kigambo kya katonda eri obulamu bwo kyangu okugwa luddawa mu kinnya kati bayibuli egambye omuti oguli wakati mu lusuku gwakumanyanga bulungi na bubi kati njagala omuntu atunuulira ebintu bibiri ekisooka atondeddwa mu ssula esooka kufuga wangi kukola kutya kufuga naye ekigenda okumufugisa kubanga ali mu ngeri ya katonda mu kifaananyi kya katonda nti katonda bwe yatonda omuntu talina maanyi talina buyinza ontegedde kye ŋŋamba ekimufuula ow'amaanyi n'obuyinza kyekitiibwa kya katonda ekimwambala nti bw'abeera ayambadde ekitiibwa kya katonda emizimu emisambwa lubaale nyabingi nyabulezi buli ebyagala okumulumba bwe biti biraba kitiibwa kya katonda kati tewaliwo kulwana wasobola okubanga waliwo amalogo agalinga agalumbalumba kubanga n'ow'amaanyi alumbibwa naye bw'alumbibwa nga w'amaanyi agolokoka n'asaanyawo ebimukoze eki nti Erisa bw'abeera mu nnyumba ye tekigaana balabe
kukola ki naye bwe bajja tebalina kye bamukoze kati erisa eddaala lyaliko amanyi amaanyi olw'okubanga ali mu kifaananyi kya Katonda bamalayika bamukuuma otegedde kye ŋŋamba kati ebintu byokola byokka automatically bw'obeera oli mukulu mu magye oteekeddwa okuba nga oliko ejje ly'abama olina abasirikale abakukuuma bo babeerawo okwesikootinga ggwe kukukuuma kukulabirira kati bw'obeera mu kifaananyi kya Katonda waliyo ekikukuuma baliyita gye ly'abamalayika otegedde kye ŋŋamba erisa ekyakimanyi sisobola kutambula nga ndi mwereere era bano bamalayika abankuuma kuliko abakulira yategeeza nti kati alumbiddwa abasirikale bwe bati eggulu mutwongereyo ku bamalayika bw'abanga bulijjo akuumibwa bana babadde bamala bawangula buzimuzimu n'abalogologo kakati bw'abanga bamusindikidde ki mu magye bataliyoni simanyi nnyo babiyita simanyi musiri musirikale bwe babanga omusajja ono kabaka w'e Bwasuli asindise bataliyoni namba ontegedde n'eggulu lijja kusindika bamalayika abakubisa mu bataliyoni yo lijasindisa emirundi emeka eyo yenkola tekiriimu kufuba tekiriimu kulwana bayibuli kyeva esomeseza mu ssula eno ey'okubiri eno esooka tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafuge kati bayibuli eraga amaanyi n'obuyinza obw'okufuga era egamba bweti n'abiyisa mu maaso ge byonna okulaba bw'anaabiyita lwaki kubanga bino ebintu si bya Mukama bino ebintu bya Adamu ontegedde bulungi buli kintu kyonna ekyakolebwa wansi w'enjuba kyakolebwa ku lw'omuntu amakulu gaakyo geegano toteekeddwa kukaaba bukaabi kufuna kyoyagala kufuna naye oteekeddwa okubeera mu maanyi gali ag'obufuzi bino obifuge bufuzi automatically nga tolwanye nabyo gwe buli lw'obeera eri mu maanyi ne mu buyinza bino bikugondera byokka bayibuli egamba Mukama n'abiyisa mu maaso ge okulaba bw'anaabiyita Adamu alina amagezi agamugamba bwe mba njagala kufuga mbwa embwa n'engifuula mukyala wange kati sikyalina buyinza ku mbwa ontegedde kye ŋŋamba kyova olaba ebyomwoyo bivaayo bulungi omuntu aloota nga yeegatta n'abafu omuntu aloota nga yeegatta n'embwa omuntu aloota nga yeegatta n'ekkapa weegatta n'embwa n'ekkapa n'emisota ekyakukola kyekyakukola kyekino oba omulogo oba emyoyo gya famire girina kye gyakwambaza kati ekizimu kino kijjira mu kifaananyi ky'embwa kyekitegeeza kyekino nti gwe toli mu kifaananyi kya Katonda oli mu kifaananyi kya kintuntu ontegedde kye ŋŋamba kati sitaani kyakola omuntu yenna amwambaza ekifaananyi ky'ekintu kati ate tewali kintu kyonna kina buyinza sitaani takusobola okuggyako ng'alina ekifaananyi kyakwambaza eitha kyabafu oba kya kintuntu kyante kyaki ebintu omuntu byalaba byatambuliramu kyekifaananyi kyeyayambala bw'olaba ng'oyogera n'abafu wayambala ekifaananyi ky'omufu kati buli lw'obeera ng'oyambadde ekifaananyi ky'omufu ate abafu tebafuga kyova olaba nti ebintu bwe tebisobola kutambula buli kaseera kubanga sitaani bw'aba akujooga tajooga ggwe ajooga mufu bw'aba akujooga kati emizimu kyegikola kyekino gikwambaza ekifaananyi ky'embwa gikwambaza ekifaananyi ky'ente omuntu asobola okubuuza nga musumba nze nga sirabanga bwe nabyambala emizimu sitaani talina kyasobola kukukola okuggyako ng'akulyolyoma ng'akuloopa ontegedde kye ŋŋamba ayimirira n'akuloopa era ayimirira wa mu maaso ga Mukama ontegedde kye ŋŋamba nga bwe yaloopa Yubu n'agamba era ayimirira n'agamba bw'ati ono gw'oyagala okugaggawaza mbwa embwa tezikola ki embwa tezigaggawala embwa tezifuga embwa ewasa ontegedde kye ŋŋamba kati bw'oba oyagala okuwasa oba okufumbirwa osooka n'okuba omwoyo guno omulabe gwe yakwambaza kubanga omulabe alina kye yakukola atya kati gw'okuba kino kye yakwambaza n'okoowoola ekisa kya Katonda n'oyambala ekitiibwa ekifaananyi eky'obwakatonda kyekola kyokka automatically ebisolo byonna bye baayisa mu maaso ga Adamu tewali kyamuluma ekirala kato buli lw'obeera mu matwale go buli ekijja mu matwale go gw'okifuga ati amatwale gaffe geegaliwa
buli tubeera mu kigambo kya Katonda ontegedde Katonda n'abaako ekigambo kyayogera naawe oli mu matwale go bano bali luddawa bali mu lusuku kiki ekibakuumira mu lusuku kigambo ontegedde ekibakuumira mu lusuku bakiyita kiki njagala kumaliriza bwenti nga nsaba omuntu yenna buli kintu kyonna kyalimu akinywereramu lwa kigambo tewaliwo osobola kubeera n'osanyukirawo nga tewaliwo kigambo kya Katonda ontegedde kyaŋŋamba tewaliwo osobola kubeera n'osanyukirawo n'owangulirawo nga tewali kigambo kya Katonda ekigambo ekigenda okukuumira awo era ng'ekigambo ekyo atajja kwogera ekirala ekikujjawo omuntu yenna ayina waali olw'ekigambo ne bw'onaamuloga eddogo terijja kumusobola kubanga waali aliwo n'ekigambo kigambo n'abakatonda wangi kigambo n'abaani n'afuuka ani n'akola atya yali ne Katonda tewali kyakolebwa nga tekiyise mwani buli lw'obeera n'ekigambo Katonda yeekwese mu kigambo kye Katonda tayawukana na kigambo kye tewaliwo osobola kubeera kati ekibonyabonya obulamu bw'abaana b'abantu Katonda buli waakuteeka ayogerayo ekigambo ekinaakunywerezaawo kagabe makaago kagibe emirimu gyo kabubeere buweereza kawabeerawo woosula ensi yonna yeetooloddwa oba omuntu anaakitegeera omuntu yenna teyeekubagizanga n'aga nti nze nga bandoga nnyo ffenna ensi kwegamba singa Katonda akubikkulira ensi y'omwoyo ensi ejjudde emizimu ensi ejjudde emisambwa ensi ejjudde lubaale nyabingi nyabulezi ontegedde kyeŋŋamba naye bw'obeera mu kigambo kya Katonda emizimu gino giraba ekitiibwa kya Katonda tegisobola kukukwatako kubanga olina ekitiibwa kya Katonda ekiri kuki ku bulamu bwo akati kiki kyenjagala okwogera omuntu yenna buli waayimirira buli waali alina okusaba ng'essaala agambe kigambo kye ekya Katonda ekinywereza wano kandeeta ekyokulabirako Eriya bw'abeera ku kagga Mukama yamugamba bw'ati genda ku kagga Kerisi ndagidde bannamuŋŋoona onaabirenga mu kagga ndagidde bannamuŋŋoona be bagenda okukuleeteranga emmere emigaati n'ennyama abakoze eki amakulu gaakyo ge gano ekigambo kya Katonda kye kikutadde kagga bw'osalawo n'ogamba nti bannamuŋŋoona nga baludde njagala nnyama bannamuŋŋoona nga baludde njagala migaati ye omuntu alituusaawo okulya ennyama n'emigaati ontegedde kye ŋŋamba kubanga bwe twogera ennyama twogedde n'emigaati namuŋŋoona yaleetanga njokye yaleetanga nsiike yaleetanga nfumbe ya supu oba yaleetanga mbisi naye yaleetanga ki n'emiki amakulu gaakyo baba yaleetanga mbisi Eriya yagyokya n'agirirako n'emiki naye omuntu ayagala okulya ku muceere ontegedde omuntu ayagala okulya ku kyennyanja ate akagga tekalimu yadde ensonzi ontegedde naye akagga kano we kayiwa eyo gye kagenda ne kayiwa tekayiwa mu nnyanja lwaki sigoberera akagga kano ne kayiwa neneevubirayo ku byennyanja ku guno omulundi gwokka nje tewaliwo kifo kirungi kisingako ku kagga kano wensobola kubeera kati njagala kugamba oyo mukwano gwange noonyaayo ekifo ekirungi noonya n'ebyennyanja kubanga okoye emiki naye ye Katonda asigadde awo Katonda w'omuleka waasigala era bwe weekuba mu mutima nodda bayibuli yatuyigiriza ku mwana eyazaawo yagenda n'akola naki n'akola mu faamu n'alya n'embizi ne yeegomba okulya n'ebyembizi bye zirya naye bayibuli ega nti bwe yeddamu n'aga akanzireyo maka ga kitange yasanga kitaawe yasenguka yamukola atya yamusangawo otegedde kye ŋŋamba kati omuntu awulire bw'ati Katonda buli waakuteeka ne bwaba watono wabeerawo ekigambo Katonda asobola okugamba ekigambo kitono nnyo n'akugamba wano wenkutadde zuukukanga ssaawa 9 osabe kola ekyo kye kikuuma emirimo
abantu bafiirwa emirimu kambabulira nakino olwalira abantu bakiwulire toteekeddwa kuva katonda waakutadde okujjako nga katonda yakugamba nti nkutadde awo yaze n'akugamba nti vaawo ontegedde nayogedde ekigambo neŋŋa nti abantu beegenderezenga nnyo ekigambo katonda kye yasooka okwogera n'agamba tolya toddirayo mu kkubo nga kyava mu kamwa kaani topapa kukivaamu tekitegeeza nti katonda taakyuse naye linda era owulire bulungi eddoboozi otegere nti kati katonda yaŋŋambye nti emyaka 5 gy'omaze wano kati ate vaawo ogende wali tutambula lwakire eyo n'enjiri bwe tugibuulira abantu tebaagala kugiwulirira ddala naye ate byebizibu ebifuna abantu ntegere kyeŋŋamba katonda akuteeka awantu n'abaako byakulagira n'akugamba nti tolyanga ekimu eky'ekkumi ago ge maanyi go eddogo terijja kukola kusobola kubanga gwe ekyo kikola oti tewaliiwo kisolo kyonna kisobola kulya adamu ensolo zonna mu lusuku zaaliyo adamu n'azituuma amannya emisota emikambwe na buli kintu kyonna tewali kiyinza kumukola kabi n'akatono kubanga ali mu kigambo katonda si kasobeza buli wakuteeka n'akuteeka ku mulimu boosi ne bw'anaabeera mukambwe osobola okulumbibwa naye owangula ekyo nkiddemu okulumbibwa kwa bonna kati kambalage amakulu g'ekintu yesu katonda yamusindika ku nsi tebaamukomerera naye amakulu ge gano bwe bamaze omukomerera ne bamujja ne ku musalaba ne bamuteeka ne wansi mu ntaana kyekibaddewo azuukidde kati bw'aba azuukidde kyekitiibwa nabadde njogera wano n'abantu abamu gulo famire ne bambuulira ebirooto bye baaloose naye bwe naadde mbavuunulira ebirooto nga balina ku mirimu gye baabagobye kakati ku mirimu balabayo nzikiza balaba geeti nzikule wakiikire ne bagamba wano bwe wati bwafaanana enzikiza eri wano ne geeti baagiggula amakulu gaakyo ge gano enzikiza eri munda tewali kiyinza kutambula kuba sitaani yafuga ekyokubiri geeti nzigule tewakyali bukuumi kubanga n'abantu abakozesa abantu tebamanyi nti abantu bonna tebafaanagana osobola okuyingira ekitongole ng'olinga akakyaka naye ng'oli yusufu ontegedde kikulu nnyo abantu nga nagambye bwe nti kikulu nnyo okuzuula ekisa ekiri ku bulamu bwo bw'obeera olina ekisa ekikutambulirako toleeta malala naye osobola okutegeera nti nze nkyusizza wano ontegedde nze nkyusizza omusajja ono nze nkyusizza omukazi ono nze nkyusizza awantu wano kati gwe bwogenze nga gwokyusaawo gwe tewejjaawo naye bwe bali kujjawo n'obusiru ekisa ekiri ku bulamu bwo kirigenda naawe era katonda ajja kutwala awalala akusimbeyo oba bennyini balivumbula ekisa ne bakukomyawo ate buli lwe bakukomyawo olw'ekisa ekiri ku bulamu bwo kyekitiibwa tebaliddamu kukugoba kubanga baamanya nti ono buli lwe tumwereegerako emirimu gy'ekitongole kino gitambulira kuye ntegedde bulungi njagala kusabira abantu saala ngoba emizimu katonda abeeko omuntu gwawe ekisa era gwasumulula otegedde kyenjogera naye ng'essaala yange yeeno omuntu katonda amubikkulire amuwe ekisa ekiwangula ewiiki eno ŋŋenda kusomesa abantu naye mpulira nga omuntu agenda okuwulira ebigambo byange katonda agenda mwambaza ekisa ne bwaba nga waliwo eddogo erimubaddeko ligenda kunafuwa eddogo kyeki temuli omuntu aliko eddogo erimuliko wiiki eno ng'agenda kutambula nange ku Facebook ajja kuŋŋamba nti musumba n'ebirooto byange bikyuse n'obuyinza ajja butambuliramu eryo ddogo eribadde likuzunza eryo ne likujja ku mulimo guno ne likuteeka nakuguli katonda ateekeddwa okubaako wakusimba ofugire mu kifo ekyo ontegedde kyeŋŋamba era njagala wiiki eno buli ampulira ŋŋenda kutandika zino ennaku zaffe enkya si lwakuna saawa 10 nja kubeera n'abantu ku Facebook ku lwokutaano nja kubeera mu overnight ku sande nja kubeera nabo ku saavisi ya sande saawa mmeka saawa 5 paka 7 nsabye ekisa kya katonda tojja kulemererwa ojja kuwangula kama akwambaza omuliro akwambaza ekisa n'amaanyi n'amafuta wangulira ddala erinnya lya yesu amiina kama akola ebyekisa